Oli ku Ugandan lifestyle amanyanze sigaba muri shiri mwe bare kulaba kosano kugoberera embozi zona zitubira tubateredde wana ku lifestyle media mukura cha manyi nyenyenyenyi lidara agatino no awaliwo omchala agwe nakolako embozi omchala ye Doreen mujijukira omchala abera mbale yali mugwanga era Saudi yagendera mu company ya Ruma then natuka hostel jiarabe naku omwali yasima tuko kusaddakibwa omwali mu Philippines yava kuchitana nagwa wansi na afa police mwe yabataasiza bingi nnyo ebyaliyo mubijukira neyanziza waliwo omukyala yasobodde okungamba nti omulundi gogenda okuddayo nandisabye obubaka bwange buneeno obuntu sizeeyoko bambi omukyalo oyo nampa kasente kenyinza okuyambisa omukyalo oyo mu bulamu bwe obwa bulijjo weebale nnyo weebalire ddala akasente ako kagenda kubanga katuuka tweyanziza tweyanze kuba munnange baana mukaaga be yalina okuba nga talina waatandikira yali agenze kukola naye olw'obusente ate atuuseeyo ate naye ebintu bigootaanye obanga awulira omulanga gwe munnange n'omulumirirwa ekyo ate ky'amaanyi nnyo nnyo nnyini ddala kati mu kiseera kino eno akampani eyo byagyononekedde kuba waliwo n'omu oba n'abantu abamu abasobola okulaba eno emboozi ne bagenda ku woofiisi nga babanja abantu baabwe bagamba naffe abaffe baabula tubaagala baliwa kansobya kutegeka katambi ako osooke weerabireko ekifo kye tutuuseemu kyekifo kye bakuumiramu abaana be batwala era tusanze bagamba mbu meetu waabwe taliiwo ate ng'alabika waali kuba tutuuse ku woofiisi woofiisi nzigale amakulu ku kyo tebamanyi ekigenda maaso sitiru abaana bangi abali wano abatamanyi kigenda maaso bweru gye batwala bannaabwe oba oli awo nabo kiyinza okubatuukako nga tebafunye buyambi mu ngeri emu oba endala kubanga nabo bamuzibe baateekamu obudde baateekamu ssente naye bajatuuka eyo nabo baboneebone babeere mu mbeera embi nange nina abantu bange abali ebweru abaayisibwa obubi abantu bano bateekeddwa okuba nga nabo tebamanyi nga nabo baliwo mu butamanya twagala okumanya abantu bano batwalibwa batya era okutuuka nga tebasobola kulondoolwa gye batwaliddwa ne baba ng'abantu baffe tebalya tebanywa banywa mazzi ga mutooyi lwaki nga bayisibwa ng'abaddu abamu nga bakama baabwe bwe babawa babatunda ne babaguza abagenda okubajjamu ensigo n'ebisigadde ffe tetwagala twagala mazima na bwenkanya oba kampuni si nambulukufu nga temanyikiddwa twagala ekola obulambulukufu obutuufu batuwa abantu baffe ffe batuwa abantu baffe baatwala bakomewo era y'ensonga tuyimiridde wano awali ka hostelo kaabwe abakozi bonna bwe babakuŋŋaanyiza twagala abantu baffe bakomezebwewo nabaana abali wano nabo bayambibwe kubanga tebamanyi bayinza okuba tebamanyi kiriyo gye babatwala bagenda batunda babajjemu ensigo bajje babajjemu ebibumba ebintu ebifaanagana bwe biti so twetaaga abantu baffe baveeyo bakomezebwewo wano ku ggwanga kale sometimes tubeerawo nga tetwagala vumaganya kampani zimu naye nga twagala just kubajjukiza buvunaanyizibwa bwamu kikyo mutekeddwa okukola omuntu bwagenda ebweru aba asigadde mu mikono gyo aba akyali mu mikono gyo olina okufaayo n'omanya mbeera ki gy'alimu wasindika message n'oyanguwa okufaayo n'omanya nti mutuufu asindise message ali mu mbeera bweti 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 awo ne beeyongera okukola ki okuyambibwa kale omukyalo ono aba tamujjukira mboozi gye yatunyumiza emboozi yali ya nnaku ng'ekaabya amaziga ebbanga ettino lyamalayo mwattu ngalinga amaze emyaka etaano ng'abonaabona obulumi bwe yalina fine waliwo ababonyeebonye okusinga ku ye naye obulumi mulaba nti yabujjanga ku ntobo ya mutima gwe ng'alumwa okuba nti obulamu bwe yali awangaliramu era bwe yayitamu saidi zeeyo bwali bubi nnyo nnyini ddala kale kankutereyo ko nkujjukize ku mboozi y'omukyalo ono gye yatunyumiza nga tumukomyawo okumutwala embaali obba buulirako katono ku mukyalo oyo Doreen bambi
mu lugendo lw'okugenda Embale bwatyo yasalawo asooka apozingira Kaweru Gazzi era waneno yafuna restaurant gyali mukolamu era ng'olunaku bamusasulira ddala 2,000 asobole okubeezaawo mumambi obulamu bwe kosa n'omukyala eyamuwola 5,000 naye mbambi akyamukubira ku masimu amugamba munnange akasente kali ku ki kati ye agamba nandiyagadde at least ko nkuŋŋaanye mpolampola akasente sobole osasula omukyala oyo ssente ze era yagasseeko n'alaga nti yayagala omusisinkana amuwe passipooti ye amukakase era amulage nti waliba afunye obusobozi ajja kusobola okumuddiza ssente ze kale tugenda kuddayo tumusisinkane ate twogeremukko naye temusubwa lindirira olunaku lugenda kubeera lwa kusatu banange bendese mu kiyumba oba abesawulibwa abayolese mu kiyumba bendese mu kiyumba nze mbasiibula banange nga mbasabira nze natuuse ewaawo ade nasiraanye naye natuuse ndi waka sinatuuka waka naye nsuubira kasita ntuuka Uganda ndi waka nange mbasabira mukama yanunudde nanzija mu kiyumba ekyo namwamanunudde Soko gumemuko. Tugenda tuke wakatofari. Na ubaka mwede? Era nsabira nyo mwina basigade yo. Baskovia, Agnesi. Mwena nebano baju Harrieti. Okay. Na mweka amba sabira katonda abantu kule baba komyewo. Mburi embera mugume. Okay. Kale, banange ye mbera abantu baffe mwebawangalira mwebayita. Kwe na wena hali eyo webaze katonda okuba nti oli bulungi. Era ne famire gye wafuna nungi. Era kozesa ogwo omukisa. Waleme kweyisa bubi n'oba osanga okusoomoozebwa okutonotono guma okole omaze olunaku lumu tolidde mmere n'ogamba nange nze mbonyaabonyezebwa no waliwo abayita mu mbeera embi esinga ku eyo ensonga lwaki twateekawo ofa yaffe tumanyi nti abantu batera okuva ebweru eyo sometimes nga basiraani sometimes nga tebalina tebamanyi kikyakuzzaako